Omusango gw'omuvuzi w'emmotoka z'empaka Godfrey Jiyaga amanyiddwa nga Black Wido gwe yawabira omugaga Haji Ssekakamuwanga ne Henry Sseruyanguni yaguza Haji Muwanga ettaka lino eriwezaako ye Kenya ng'otandise okuwulirwa. Bwe bawa mukyala wo okulimawo, does it become yours? Bana badde mu kkooti enakawa mu maaso g'omulamuzi Maseni Museru era nga bano bwe babadde ne baloya ebivuddeko ettaka lino lyateekebwako envu okutangira ekintu kyonna okutaba kukikolebwako okutuusa ng'omusango guno gusalirwa mu mateeka. Iye yatunda ettaka lino Sseruyanga agamba nti ettaka lino yalisikira era nga libadde liri okumala ebbanga teyasalawo okuliguza Haji Muwanga likulaakulanye nga kikyanga abadde wa kibanja era nga talina bwannannyini ku ttaka lino. We have documentary evidence from our grandfather to us. We have titles from 1966. Kitange ye yampawo ng'ekibanja nenegula mutaka nine ekyapa waggulu we nazimba ennyumba era nine ekyapa nagula ku mwami Kizito. Ayongedde ku nti bamo n'ebintu bye n'ebintu ebirala bingi okanga batali bindi batunakubira obuyinza okumuyambako okulaba nga mateeka galamula kubanga ye omugaga akozesa amaanyi mangi olaba nini bisigamako mu gavumenti. Lawyer wa Kiyaga Rachel Mulindwa yannyonnyodde ku musango gw'omuntu olwa nenyamira olwa Haji Muwanga okufuna ekyapa olwa olw'okumukuba mu mbuga z'amateeka ne yeebuuza kyeyalinda ekiseera ekyo kyonna. Yagenda okuyiiya okufuna ekyapa kyagamba nti abadde nannyini ng'aguza n'abalala ng'ono amazemu awabira mu kkooti mu 2013. Emabega yonna okuva bwe yagula yaba talina kyapa. Yeru ya oludda olwawabirwa Richard Bwangu wamu ne Haji Muwanga baganya okuba ku kyeboogera ku nsonga zino era nga baliddwa kubasimula emmotoka yaabwe ne beeyongerayo. Omulamuzi abadde ennaku z'omwezi nga asatu omwezi guno okutandika okuwulira omusango gwabwe. Ebyo nga biri biti omuwala Juliet Nakimira ow'emyaka 20 asibiddwa ekkanda mu kitundu lwa bba okumubaako omwana gwe yazaala nga asatu omwezi oguwedde omwaka guno. Saawa zaali ziweranga nnya ne banzijjako omwana wange ne baŋŋamba bamutwala mu ani bawange lukwago. Ono mutuzi w'ennansi n'obula nga bo yamugyako nga nya omwezi gwe gumu nga mugambye nti amutwalako mu ddoolo ly'ekibijibwe naye okuva olutadda ngamu kumulaba. Ne bagenda ne batwala omwana ekiro baakomawo saawa ssatu nga tebalina mwana. Baakomawo bonna era? Baakomawo bonna. Ekisinga okutiisa Nakimira yali balukwaga okumugamba nti omwana yafa n'aziikibwa. Olwo lwe baakonekitinga ne maama Nazala lwe yagamba maama nti omwana yakola ki? Yafa era ne tumuziika. Okuba nti tekuli bamatiko okubanga omwana yafa tena yaziikibwa sayidi emu eyaki? Sempu Majizofu Innocent, Nensubuga Ismaili, bakusikide gule ino, Bukedde TV.